Olwaleero olutuula lw'olukiiko lwa Buganda olusoose mu lukiiko lw'omulundi ogwa-3 lwe lutudde e Bulange Mmengo era nga lwetabiddwamu baminisita abakiise ba Buganda, abaami b'amasaza, abakungu okuva mu bitongole by'Obwakabaka eby'enjawulo kw'ossa n'abagenyi ab'enjawulo omubadde n'ababaka ba Paalamenti. Ensonga mu lutuulo olwaleero kubadde kuwa Katikkiro Charles Peter Mayiga omwagaanya okwanjulira olukiiko Buganda ne Uganda okutwaliza awamu ku butya emirimu gya Ssaabasajja bwe gitambuziddwa mu mwaka 2024-2025 n'ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga. Mu kwogera eri olukiiko, Katikkiro alaze obwennyamivu ku kiwamba abantu ekigenda mu maaso mu ggwanga era nga wanaanokoddeyo okuwambibwa kwa Eddie Ssebuufu amanyiddwa nga Eddie Mutwe abadde amaze ennaku eziwera nga tamanyiddwa mayitire okutuusa olwaleero lwaleeteddwa mu kkooti. Kaakati General Muhoozi Kainerugaba yakutte Edward Ssebuufu gwe bayita Eddie Mutwe. Ndowooza amulanga kukuza birevu na butamanya Lunyankole. Si byange bibye tewabaawo abinsibako. Yabitadde ku kibanja kye ye kennyini n'ateekako Edward Ssebuufu oba gwe bayita Eddie Mutwe nga amumedde ekirevu. Ne bamulaga yennyini munnamagye yayogedde, sinze mu mateeka poliisi yerina obuyinza okukwata n'okusiba abamenyi b'amateeka. Awo nno nsaba General Muhoozi Kainerugaba akwase poliisi Eddie Mutwe. Poliisi yebeemuggalira ate naye egoberera amateeka. Wano Katikkiro alabudde abali emabega w'ekiwamba bantu kino nti essaawa yonna Uganda bandigisuula mu katyabaga. Ebintu ebyo bya bulabe nnyo bassebo ne bannyabo. Bya bulabe. Era bwe bibeera mu mawanga gatabanguka. Olw'okuba nti eggwanga liri mu keetalo ka byabufuzi, Katikkiro aliko entanda gy'asibiridde bannabyabufuzi abali mu kusala entoto okulaba nga bawangula ebifo eby'enjawulo. Temwetundako byammwe, mufune amabanja amanene nga munoonya ensimbi ez'okuwenja obululu. Abantu bagwa ne basigala mu mabanja n'akalulu tokawangudde. Mu buufu bwe bumu, Katikkiro ayagala ab'ebyokwerinda bakole ebyo ebitabaswaza okusingira ddala okutuntuza bannamawulire. Tongola ebikuumaddembe n'abakola ku by'okulondesa okukola enteekateeka ez'omuggundu okulaba ng'okulonda mwaka ogujja kubeere kwa mirembe. Mu lutuula lwe lumu, Katikkiro alaze ebyo ebituukiddwako Buganda omuli okuwa buli ssaza tractor, abantu okwongera okulima emmwanyi, okuzimba amasomero n'amalwaliro agawerako, okutumbula ebitone nga bayita mu mizannyo, ng'omupiira gw'ebigere n'okubaka, kw'ossa abantu ba Buganda okwongera okwenyigira mu nteekateeka z'Obwakabaka naddala emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja. Mwalaba kalakita. Ssaabasajja Kabaka yakwasa amasaza ndoozi 5 ge twasooka nago kalakita. Era mu mwaka guno Kabaka yasiima tuggulewo amasomero g'amabujje agasookerwako aga nursery. Era twakafuna abayizi abasoba mu 5 mu masomero gano amapya ge tutandise. Kyokka wadde nga bingi bituukiddwako, waliwo Katikkiro byagamba nti bikyasoomooza abantu ba Kabaka. Kisoomooze ky'eddagala n'ebigimusa ebitali bituufu. Abantu bagula ebigimusa ebifu n'ebiddagala ebifu. Ate waliyo n'obubbi bw'emmwanyi. Wano Katikkiro aliko byasonzeeko byagamba nti singa gavumenti ya wakati ebissaako omulaka embeera z'abantu za kuyitimuka n'okusingawo. Kola enguudo naddala enguudo mu bitundu ewava emisolo nga mu Wakiso muto wange Matiya Lwanga bwanika wuuno wano. Kyokka era Katikkiro agamba nti si baakupondoka kubanja byabwe era nga waliwo ensisinkano Obwakabaka gye bwabaddemu ne gavumenti eya wakati era ku nsonga eno. Gavumenti eya wakati yakulembeddwamu Ssaabawolereza Kiryowa Kiwanuka. Ate ku ludda olwaffe Ssaabawolereza wa Buganda Oweekitiibwa Christopher Bwanika ye yakulembeddemu ekibinja. Gavumenti yasuubizza ekibinja kyaffe nti egenda kubaako kyetusasulayo. Winnie Sanakayenja agafeeyo ku Spark TV. Nze wano ng'oyogera naye totunuulira Bateesa, otunuulira nze.